Ebbaluwa ya Yokaana ey'okusatu. Essuula esooka. Omukadde asanyukira amazima ga Gaayo. Nze omukadde mpandiikira Gaayo omwagalwa gwe njagala mu mazima. Omwagalwa, nsaba obeerenga bulungi mu bigambo byonna era obeerenga n'obulamu ng'omwoyo gwo bwe gubeera obulungi. Kubanga nasanyuka nnyo abooluganda bwe bajja ne bategeeza amazima go nga ggwe bw'otambulira mu mazima. Sirina ssanyu lingi erisinga lino okuwulira ng'abaana bange batambulira mu mazima. Okusanyukira Gaayo olw'obuyambi bw'awa. Omwagalwa, gya bwesigwa emirimu gyo gyonna gy'okolera abooluganda, naddala abagenyi, abaategeeza okwagala kwo mu maaso g'ekkanisa. Onooba okoze bulungi bw'onoobatuma okweyongerayo mu lugendo lwabwe nga bwe kisaanira obuweereza bwa Katonda. Kubanga baavaayo olw'erinnya lye nga tebakkiriza kuweebwa kintu kyonna okuva mu baamawanga. Kale kitugwanidde okusembezanga abalinga abo, tulyoke tukolenga omulimu gumu n'amazima. Ebikwata ku Diyotulefe. Nawandiikira ekkanisa ekigambo, naye Diyotulefe ayagala okubeera omukulu waabwe tatukkiriza. Bwe ndijja, kyendiva njijukiza abantu ebikolwa bye by'akola ng'atwogerako ebigambo ebibi ebitaliimu. So n'ebyo tebimumala, naye era ye yennyini tasembeza baaluganda, era n'abaagala okubasembeza abaziyiza n'abagoba ne mu kkanisa, okusiima Demeteriyo. Omwagalwa, togobereranga kibi, wabula ekirungi. Akola obulungi ye wa Katonda, akola obubi nga talabanga Katonda. Demetiriyo asiimibwa bonna, era n'amazima gennyini gakikakasa, era naffe tukitegeeza, naawe omanyi ng'okutegeeza kwaffe kwa mazima. Okumaliriza. Nalina ebigambo bingi okukuwandiikira, naye saagala kukuwandiikira na bwino na kkalaamu. Nsuubira okukulaba amangu, era tulyogera akamwa n'akamwa. Emirembe gibenga gy'oli. Mikwano gyo bakulamusizza. Lamusa n'ab'emikwano ng'amannya gaabwe bwe gali.